bwe watabaawo kikyuka olunaku lw'enkya kkooti ensukkulu mwegenda kutandika okuwulira omusango oguwakanya ebyava mu kulonda kubanga bwe buzibidde olwaleero nga bannamateeka beeyavuganya ku bwa president Robert Kyagulanyi Ssentamu tebannaba kuteekayo okusaba kwa mukama waabwe okw'okuggyayo omusango guno. Ffe nga kkooti tetunaba kufuna kintu kyonna ekiraga nti omusango baguggyeyo mu kkooti okuggyako naffe tubeera bamumawulire. Kitegeeza enkya kkooti eba eddamu okukola ki? Okutuula nga bwe yalagidde. Kyagulanyi yaloopa omusango guno okubiggyamu enta yalumiriza abamu ku balamuzi omwenda abali mu musango okubeera ne kyekubiira. Crispin Kaheru agoberedde akalulu k'obwa pulezidenti kano agambe kuba omusango guno lye gukutte litaataana ekitiibwa ky'abalamuzi ba kkooti ensukkulumu kale balina okwerwanako. Kireka mark ey'okwebuusabuusa eri kkooti ensukkulumu n'abo abalamuzi abagituulamu. Definitely kyeyina kyekitukosaako naye onumuntu omu. Kaheru agamba omusango gwawa bwa Kyagulanyi bannayuganda bangi bagwegesa maaso na bwe kityo abalamuzi na buli muntu akwatibwako musango guno bateekeddwa okugukwata n'obwegendereza okwewala ebinaddirira. Bw'ogoberera ensonga ze yawaddeyo ezisinga obungi zeekuusa ku balamuzi abamu abatuula mu kkooti ensukkulumu era nze ndowooza kyamagezi mu kiseera kino okunoonyereza mu nsonga ezo ze yawaddeyo okulaba mu butuufu zirimu eggumba era bwe zisangibwamu eggumba kyamagezi nti wateekebwewo kye bayita judicial reform process. Omwogezi wa kkooti Jameson Karemani agamba eby'obufuzi ebiyitiridde mu musango guno bisaanye okuggyibwamu. Omuntu oba oyagala kukola ekintu kiba kirungi n'osooka okikola olyoko kyogereko kubanga bw'ogamba nti njagala kugyayo musango n'okutuuka kati tugunaavaayo ekyo ky'olaba nti tuba tupulayinga politics. Guno omusango si gwa byamateeka wabula gwa byabufuzi era nze ndowooza solution eyina okubeerawo kati y'okuggyayo ensonga zino bannayuganda ze beemulugunyaako ezitayisizza bannayuganda obulungi okuziteesaako nga tuyita mu kwogeraganya. Ennyingo ey'enkaaga mu emu mu tteeka ly'ebyokulonda erya Presidential Elections Act 2025 likiriza omuwabi mu musango guno okubiggyamu entanga Kyagulanyi bwe yalangiridde naye kkooti yerina okusalawo ekyenkomeredde. Akawaayiro ak'okusatu mu nnyingo eno kawa omwaganya omuntu yenna yavuganya ku bwa pulezidenti okusikira omusango guno wadde yasooka okuguwaaba abeera guvuddemu. Ekimu ku bitunuuliddwa mu kusalawo kwa Kyagulanyi kwe kulaba oba abavuganya ku bwa pulezidenti abalala abataamatira na byava mu kulonda okwaviirako Museveni okudda ku buyinza banaasikira empaaba ya Kyagulanyi. Singa kino kibeera asikidde omusango guno abateyeetaaga kuteeka bujulizi bulala mu kkooti kubanga waliwo obwasooka okuteekebwayo. Karemani agamba singa wanaabeera wayagala okusikira omusango gwa Kyagulanyi bakukitunulamu ng'amateeka bwe galambika. Mateeka galagira so amateeka bwe gaba galagire gateekako ekintu singa kkooti tikigaana tikikiriza naye tulinze bw'awasalamu obugujjayo tujja kulaba developments kyendala ezinaddirako. Wabula Kaheru agamba kyonna ekinaasalibwawo abalamuzi omwenda kikosa ebyava mu kulonda kuno naddala eri abo abawakanya obuwanguzi bwa Yoweri Kaguta ati buhabulwa Museveni. Ate waliwo ebyatwalibwayo abantu nga beemulugunya kakati awo tosobola kugamba nti kiwa NRM party legitimacy. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina, Ageesigika.